Ivan, I'm a journalist over 16 years. I've been in the field of the journalism industry. I come from a journalism family or industry that is called Ejau, under our president called Habike, Entertainment Journalists Association, Uganda. I am contesting to be the president of Uganda 2026-2031. And my aim is to change our country via many things. Our youth in outside countries are suffering lots of problems because of what is in our country right now. In Uganda today, we have a problem of education sectors. In education sectors, we are being forced to learn the Western curriculum that is being brought by the Westerners in Uganda. Please, I'm asking you guys, why can't we introduce the industrial curriculum here in Uganda so that our youth, so that our fellow Ugandans can benefit in what they are learning or what they are studying? We can do many things here in Uganda through industrial curriculum. Because if you are a journalist right now and you are benefiting in your career right now in more than 3 years, okay, let me say, okay, in 3 years, how would it be if you started this career way back when you are 15 years? That means you would be a beneficial for this country. Another thing is, youth are facing a problem of employment. Many youth, or many Ugandans are outside our country are facing many problems because of lack of jobs in Uganda. We are based on agriculture. Why can't we utilize the land we have in Uganda here so that we can create jobs in Uganda right now? We can do cross poly that can be a benefit to outside countries. We are seeing UN providing food on those countries that are fighting right now. Why can't we approach those countries and tell them we can sell you food? It is another profit that is going to be added on our country. But it is with the journalists to stand upon and raise the flag to bring forth those employment, education, infrastructure. It is all on us because we are journalists. We are journalists and we are journalists. In Ugandan Constitution, Penal Code 29(1)A, it says that you have the freedom of speech. You are free to speak and you are free to express what is on your heart. So it is you and me to raise our nation. 2026, 2031, I'm coming for the president of Uganda under the journalism family. Kunga mnamawulire kunga. Kunga mnamawulire kunga. Kunga mnamawulire kunga. Kunga mnamawulire kunga. Yefa baliwo yefe. Yefa baliwo yefe. Ogeza namanyi yefe. Tuze. Kudaye mabega. Kudaye watu kweka. Tuze mu maso. Gwanga tutole mu maso. Abayigiriza yefe. Abataleze gwanga yefe. Yefa bamanyi bifo mayumba. Yefa bamanyi mu sector yonna. Kunga mnamawulire kunga. Kunga mnamawulire kunga. Amanyanza Kisache Ivan, mutabani wo Mumbejja Harriet musoke na jiuko okuve na Kirebe. Ndi musajja munnamawulire amaze mu nsike y'ebyamawulire emyaka 16 plus. Era ndi musanyufu nnyo okuba nti negaseeko bannamawulire bannaffe mwenna olw'omu muli ogugenda mu maaso. Njagala okwebaza bannamawulire mwenna betukoze nabo ebbanga lino lyonna. Betumazeeko eggwanga nga tutalaaga okulaba ebiruma banna Uganda bonna mu ggwanga. Nva mu kitongole ky'amawulire ekiyitibwa Ejau, Entertainment Journalists Association Uganda, kiri registered, ekikulembera omukulu Habike nga president wakyo. Kyemanyi fena tukikola tukimanyi. Ndi munnamawulire ali well registered era ndi munnamawulire omuyigirize ennyo. Ndi musajja Muganda neddira nkima. Taata wange ye Mugenzi Karim Magezi eyebase ennamayumba. Mama wange Mumbejja okuvira ddala ku kikolo ekyoba Ssekabaka bamuteesa. Mama wange mukyala Muganda mu luzaalo ndi mwana wa kubiri ewaffe. Ndi musajja gumidde ava mu Central atatalaze amawanga gonna mu Uganda. Tutambudde nnyo ffe nga bannamawulire nga tulekeddwa emabega okubazaako emabega. Ndi musajja mufumbo eyayanjula n'akola embaga. Kitegeeza obuvunanyizibwa mbetise ku mutwe
okumala emyaka 10 nga ndi mbuweereza obwempeta kitegeeza nti wemba nkulembedde bannamawulire baba beesiza omuntu gwe bamanyi ate omutuufu. Bannamawulire tulina ebitusomooza ffe nga ffe nnyini tukubiddwa nga tuli mu field. Bannamawulire tuyisibwamu nnyo amaaso. Bannamawulire batujolonze nnyo, bakutte bannaffe bali mu makomera, bakutte bannaffe babakubye babajjemu enjala, bamu bafudde n'okufa tusirise. Kyova olabanga munnamawulire nvuddeyo nzija nesimbe ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga ffe nga bannamawulire ekisookera ddala omumuli ogusooka omulisa tufune eddoboozi kunga munnamawulire kunga munnamawulire kunga tufune omumuli ogenda okuba nga gugonjola ensonga zaffe zonna ezituluma ffe nga bannamawulire kubanga betutumye mu paalamenti oba betukwasizzaako obuyiza nga bannamawulire tebasobodde kuba na bwesigwa bumala kuba nti bagonjola ensonga zaffe. Yensonga lwaki tuvuddeyo ffe nga bannamawulire tutalaaza eggwanga ng'abantu batwesigisa obubaka bwabwe omuli ebyenjigiriza mu ggwanga lyaffe Uganda batutambuliza ku western curriculum. Western curriculum ffenna tumanyi omwana ava wansi ng'asoma SST math asoma science naye ng'omwana oyo tagenda ganyulwa mu bukulu. Omwana atuuka ku kampasi nga yeebuuza bannyinaze oba baganda bange nsome ki ekyo si bwe kiri nga tamanyi kyagenda kusoma. Yensonga lwaki nze ne ttiimu yange ne bannamawulire ffenna twavuddeyo tuintroduce nga gye bayita industrial curriculum. Omwana okuva mu buto ng'asoma ekyo kyennyini kyagenda okuba ng'akola ki ng'akola. Kisoboka okukola waliwo abagenda okumbuuza kinaatandika kitya. Ekisanja ekisooka eky'emyaka 5 tugana kuleeta abakugu mu myaka 5 basomese abaana baffe. Emyaka 5 buli mwana nga bamusomesa kyalina okukola. Egyo emyaka 5 wegiggwako abakugu ago bennyini tubazzeeyo ewaabwe. Uganda beefunye abakugu abamala okusomesa ekisanja ekiddako 5. Bwe tunaaviira ku ntebe nga tuluse foundation egenda okuyamba omwana okuva wansi emyaka 15 ng'alina ssente mu nsawo ng'alina kyasobola okulaga nti kino kyenkozeewo si kusoma muyeye si kusoma muyeye. Tutunuulira ebyenjigiriza mu ggwanga lyaffe Uganda kyekintu ekiyimiriddwako ennyo nnyini ddala okuba nti kisimbiddwako essira. Lwaki baganda baffe bali bubi? Lwaki bannyinaffe bagenda ebweru okuba ebyeyo amala siniyaffe nga tamanyi kiddako? Ensonga tulaakinga kye tuyita industrial curriculum. Ngenda kudda ku kyemirimu kikulu nnyo sinze ku ttaka lye bajja wano loam soil tusobola okukwata bannyinaffe ettaka tulina mu Uganda ddene nnyo etaliiko kintu ne tukwata bo bennyini bannaffe ne tukola eringa cross working nation ne tugamba ensi endala nti ffe bennyini abanayuganda tulina ettaka tusobola okulima emmere nga tugibasuubuza. Baganda baffe ne tubakomyawo wano mu Uganda ettaka ero ne tuteekako industries. Tusobola okukwata emmere eyo yennyini eva wano e Uganda ne tusobola nga tugiguza baganda baffe abali mawanga g'ebweru ne tusobola ne tubagamba n'obagamba bannange tusobola okuba nga tuyina enkolagana egenda okutuyamba nti essente muzisalako exports and imports nti tugenda kubanga tubawa emmere mwenga mutuwa bino naye ebisale ebyabaganda baffe okuyingira ewammwe bibeere bitono ate mutujjaako musolo mungi. Tutunulidde wano baganda baffe exporting emmere okuva mu Uganda ne bagitwala ebweru baba binika omusolo mungi nnyo. Ekyo kireeta ebbula ly'emirimu mu ggwanga lyaffe Uganda. Yensonga lwaki ffe nga bannamawulire twetaaga creatingawo emirimu. Bannange ffe abatambudde sectors buli akutte wano kamera atalaaza eggwanga, buli akutte wano kamera agenzeko mu masomero, buli akutte wano kamera atuuseko babamu batuuseko n'ebweru naye ebizibu ebiruma abantu ffe abalina bigonjoola. Ekisooka ddala gyegyo emirimu gye njogerako baganda baffe tusobola obbakoma wano kubanga Uganda eri best ku agriculture tugitumbudde tutya baganda baffe bagiganyirwemu nga naye ate tebagenze bweru kuba nti batya olwobwa we batyo. Ffe nga bannamawulire yeffe abalina omumuli ogwo oyina eddoboozi erisobola okwogera. Constitution ya Uganda 29 Penal Code 29(1)A egamba oyina eddembe ly'okwogera, you have freedom of speech gwenga munnamawulire. Kati bwe tuvaayo ne tuyimuka ffe nga bannamawulire eggwanga ligenda tutunuulira. Bazadde baffe babeesinze ku ffe, bannyinaffe babeesinze ku ffe era mmwe bennyini bagamba gwe mumuli gw'ewaka yegwe ayakisa ettaala yaffe muganda wo mufuniddeyo ekyokukola yegwe office gwe tugyesigisa tukoze tutya ffe nga bannamawulire tulina creatingawo emirimu egyo gye tugenda creatingawo gigenda kukwatagana ne industrial curriculum okuba nti tutambuza eggwanga lyaffe lino mu maaso. Mbaagala nnyo bannamawulire mwebale kuyimirira
mwebale kulaga maanyi mwebale kuyimusa mumuli mwebale kuyimirya one man standing on the field on the floor ne mutatiitirira ne batukuba ne batuzeeri ne batuzzeeno naye ne muyime ne mugamba ntugenda kuyimusa omumuli kunga munamawulire kunga munamawulire kunga kumbeesa abantu naye n'abannamawulire kabaleeta owaabwe bwe munaba mumukubye mujja kuba mwekuba ntegeerekese. Yes, sebo. Mr. Sserumaga over here is our General Secretary. He is our General Secretary. Namaliri, where are you? Come over here. When we were discussing, this gentleman over here suggested, Mr. President, why don't we use a symbol of a bicycle? Because in agriculture right now, every home that starts right now needs to be with a bicycle. Yes. That is the reason as to why we are holding a bicycle. On our team, Mr. Namaliri said, let us raise a bicycle. I think we can clap for him. Namaliri is one of the mobilizers. We have another mobilizer here is called Big Daddy. MC Big Daddy is our mobilizer. Our vice president is absent right now because he's on air. It's called Mr. Rubama Vincent. Spokesperson, still Mr. Sserumaga James, is in charge of that. Our journalism family, it is you to work with us. You are our family. Our offices are open. Come forth. Mujje banange tukole. Offices zaffe nzigule. Mujje tukole. We mukuba ffe tuba twekubye. Kuba tetulinayo ddoboozi. Tetulinayo muntu gwe tuyimiridde naye. Tuleme kwekuba wabala tuveeyo n'amaanyi ag'omugundo tuyimuse eggwanga lyaffe mu maaso. Waliwo muganda ffe bamuyita Monica naye ali ku tiimu yaffe tumwagala nnyo. Njagala okwebaza mukulu Edios akoze omulimu guno Edios Media akoze omulimu guno eno mukulu Bashiri jangu maaso bakulabe oyo mobilizer waffe okuva e Kawanda Mr. Bashiri jangu wano ono asakira ku Birali FM ono yo mobilizer waffe ye Kawanda yonna era atambula naffe bamuyita mukulu Bashir. Tukwagala nnyo nyini ddala. Mukulu Kato Faruko oyo mumumanyi atuyambako kunga abantu b'Ennambole eyo akola ku Top TV era naye tumwagala nnyo nyini ddala. Omukulu ono bamuyita Tamale atuyambako ku bendo leni ebusaabala yonna era naye tumwagala nnyo nyini ddala. Mukama abampeera omukisa. Ebikuba munnamawulire ate nga munnamawulire muntu asookebwako ne tugamba katujje independent nga tetwenyize na kibiina na kimu n'ekirala kyonna. Yensonga lwaki tuzze ffe nga bannamawulire tugenda kuŋŋaanya ebibiina ebigatta bannamawulire byonna kumulizi Wuja ejawu ebaba 7th day ab'omu parliament ffenna ffe tuli independent twekwate ng'ekibiina kimu ekyabannamawulire tujje mu maaso nga tuzze okukiikirira munnayuganda mu maaso. Yensonga lwaki tuzze nga independent kubanga ebigendererwa bya bibiina ebirala bikontana n'ebigendererwa byaffe maama. Ebizibu ebiruma munnayuganda si kwe kuteesaganya n'ebibiina ebiriwo. Simanyi oba ndi clear. Ebizibu ebiruma munnayuganda si kwe kuteesaganya n'ekibiina kiri oba kino. Wabula tuzze okukola ku nsonga z'abannayuganda. Wabula oyo yenna ali mu kibiina eyo nga yeegomba otwala eggwanga lyaffe mu maaso ajja tweyungako. Oteesaganya n'ebibiina ebiriwo mu bukulembeze essaawa eno oba eri ku opposition side si kwe gonjoola amasomero agatalina nnoni si kwe gonjoola amasomero abaana abatula wansi si kwe kukola enguudo si kwe kuleeta emirimu mu ggwanga. Because okwatagana n'ebibiina ebiri ssaawa eno mu kuvuganya oba ebiri mu buyinza ssaawa eno si kwe kugonjoola ebizibu ebiruma munnayuganda. Ekiriwo ssaawa eno kiri kimu kutwala ggwanga lyaffe mu maaso.